Come on.
Kuita, no matter what they would, no general moreva. I think you can take a kiss of tumble, no jab, be mistakes about to have a rock worker. So now we know Kubaga, whoever quit as it, or no chicken. Sing it at Della, in the singing at the Locumania Vivi, Natal Nasokramania Kumamion,
ono mukwano gwange nyo ne twitula okwera bakale no kwogera naye tuba mukwano munda so napandika na akayimba kabaita wa kwekula so mwagala nyo kubanga amanye nti Karo okay anjagalizo kuba owa kabinange wajeko vivi kubanga na mamanya before right dako mabigako na ye mwagala kecho ata basajja babira rwiro ebisere ebisinga abakazi bano naye abali wanocheka baina omutima because wabanga amazovu ddebe najja kameka kuna kambala akagoye kitegeeza bakwagala njogera nnyo natera okumaliriza so baba ni kwagala vivi ate kumusupporting because tunakola concert mukole muteke mwamaanyi mumupushinge ave wali agende wala vivi bino bigambo bibyo industry gye wajjamu najje kusooka maze banyaka kati giri mukaga naye mulimu okusomoze bakonji bino byegamba banatibajja bigamba siri makolo nyoweza okulowooza njogeramu n'abakadde naye industry gye tulimu teyagaliza balwanyisa ng'emirimu emirala enkokola nyingi si buli muntu akusekera nti akwagaliza abayimbi abazze wano kyemmanyi bayise bangi naye si bonna nti bazze bangi emikwano gyo byekulaba nabo ng'osirayinga nabo nga bayimbi tebaliiwo oyo omuyimbi gw'osinga osirayinga naye azze bamuyita mwami ono bamuyita no the other one yes chosen then in a drinker kiregeza obekwate kunyo gye mikwano gye nnyo abala bakulimba ate baba bakazi tebasobola kwagala kubanga mukola ekintu kyekitya zebyegambye mbirabyeko biwuliddeko banakula banga okoze hit bate bakwagaliza okulwa endala bakula ngoli wansi so be careful n'abantu abamu industry gy'okoze eki nze nkubuulira nga mukulu wo gwebanga nakusookamu naye nkwagaliza bisinga nga mukama yombeezi engalo za kalenazo zabakyetukuwa kati yasabye eddaka kaakujjaku kyokubeesya bushuuta bushaalaako mukulu gw'abayimbi ate muyimbi munnange naye museere okitegedde kyasaba kimama naye nga happy birthday Vivian nze sirina nyo bigambo bingi naye just njagala kugamba be na strong everything is possible you know yes faith over fear bw'obanga olina okukkiriza totya kintu kyonna you know buli kimu kisoboka wekwase katonda bakyaliwo wetuli atukuyimbire mani wetuli bayimbi tumanyi byakuyimba but yo I'm so happy for you keep strong love the people around you tugenda na mukafyo tumuyimbire pressure sharpshooter jayagala na mukuki wa nyazi kuwa sharpshooter Kuba tango tizoka Gwebo kuba tango tizoka Holy sniper sharp shooter Kuba tango tizoka Gwebo kuba tuimile wa musebo Wakali wanomena muli bayimbi Gwebo kuba tango tizoka Holy sniper sharp shooter Gwebo kuba Ulira Baby want to me a petty Mama ta tuza kumule megwa petty Wani nyangla si dori redi Oko la bigila kongu po webeyi Fati Sito te kele mwete njosi Mato zira te lime tikisi Yaktu jite kemuro mentioni Kampala everybody mentioni So kola mweso mi Kola mweso mi Kola mweso mi So kola Holy sniper sharp shooter Kuba kuba target zoka Holy sniper sharp shooter Happy birthday baby, I'm sorry cake and confusion Thank you very much Love you everybody Thank you very much, Jose, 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 Jose
yagala nyo chokola. Everything is possible. Happy birthday. To thank everyone who has stand up today for Vivian Tendo. I'm really happy that we are all here for one cause, and that is happiness. Vivian, I'm sorry for Nyoti, I'm going to go to Alina Finger Out Entertainment. We are so happy to witness her grow. She's a very good person and she's a very improving artist. Media, I would like to take this opportunity to kuwagala Vivian Tendo and giving her a chance to rise. But artists, it takes time for them to really be seen. Nadala wajanga mtoto wabawa nyoma mtoto wichi olimpa mwadilo achikulu wichi wichi. Na yetu wazakatondanti, we are progressing and Vivian is still growing and she's now 23, she finished school, so it's now time for real business. Na Vivian chemusaba, bila kumulamwa okole sente, because success is, you are born for success and you are a very unique person. So kumecho okuminisa nyumbantu. Nechidala mwenava nae njaka la okubewa za okuita mwaka pili ya pili. Kwa wali mwaka mwinyo. So pili ya pili mwaka mwonsaba katonda atu ya ambe. Amina. Kuhile mwloji. So njaka la amba imbile mwaka imba kakwata ku. Engalo. Kwayombate chomu imbisa. Agada imba kabosiko. Gawe saba katonda kwewe chizikiza, ena mfune mireme. Januari ya salanze na kasimbi safuna, nenye ingira febali lezikiza. Mwezi kwa lingwa machi, boda za galwa, nitubure mireme. Mwe mtu mwaka lengu sigula, umwaka kwa korona na maya ebatibwa. Emireme tujirize jotu suwiza, taka jotu suwiza. Mukama kumikisa josika, sika mukubi wala vyokweka, twale yowe wabela feza, mukama webali. Mukama kumikisa josika, sika mukubi wala vyokweka, twale yowe wabela feza, mukama webali. Zubina omulembe gwe mirembe, emirembe gye mirembe. Zubina omulembo gwe mirembe mukama webali. Zubina omulembo gwe mirembe, emirembe ne mirembe. Zubina omulembo gwe mirembe mukama webali. Mukwano nene siji tunuliro jingubude. Era nebyo byogizemu bikutwalidde obudde. Nakulabye omulembe gwa masiki ezirumya amatu kamala. Gwelaba n'ababbi baze kweka mu tubala. Mwana muwala kuyita kabikula tumutegedde. Abaana basomesa matu gamba mumanyi obibya. Ne sipiri esimulino kamala. Korona yatusalako era masiki yo yambala. Wulira gwe. Abawandiisi b'ennyimba zatandise okufuluma. Anti abayimbi bakoma luyo zigula. Nama basa bako maluli ukalava. Kale yese marafika nangaya. Kademo kamala. Aba bubu kechumuli no chimanya. Ne government kuyo jivuma. Kala Vivian Tendo. Kusani kane manager. Aba yi mbibo na wadu wadu. Nama nzama lala mwena mwena. Mwena wadu kwa kila Vivian Tendo. Happy birthday to you Vivian Tendo. I met Vivian not long ago, but she was a very good person. I was surprised because most times we go to get a normal trouble, not because of Sukula Babalo was a Bamba Funibi was a bit. But you know, friends from the very word go, yeah.
she's somebody I can actually reach out to anytime. Nambelela also, thank you very much for being a very good person. Happy birthday. May God bless you. 2021 and more. Yeah, thank you very much. Thank you. Round of applause for Dre Kali, yeah? Yeah, I'm a Kulanga personal manager, Vivian Tinto. Wanai, 2 years is a new, my now kujia, Kulagesa new home, Vivian Tinto, Kuluna Kulunu, Gawase Miaka Jep, Avi Mesatu. Sichangu. Sichangu new. Naiga, nabade mazoku gira korede, nini waza timu ya Vivian Tendo mwina, haba ina chabakola kongera ku music wewa na itukwatile wa mbili ya avili, mungu mungu, tongera amanyi, echintu tuti ongera mungu nyonyo amanyi, mungu singa mwaka gulo gwede, so, natishesho, kamba iti ile mama, maya vile kono mugambo vili usatu, watu gatayo, Banyabo ne basebo nsoko kutwala mukiso kwe bazaruti entertainment mwami yese mukuru eliki mwena batsebo mwe bali ne mwe bali ebyala okula kulanya mwala wange okumuntu sewa mwali era nzira mu kwe bazamwe na mikwano ya Vivian Tendo banange mwe bali ze siva ku Facebook era Vivian na ngamba naye mama kota to mwejewa uva ku Facebook uva ku uko WhatsApp naye nga afanya kisto kusaba olukumi ndabe kigenda mu maaso bambi mwe bali kuwagira Vivian Tendo mwe bali nnyo mwe bali ddala mbe baza okuteke kwa mukolo guno kubadde colorful bambi mwe bali nnyo mwe bali ddala mwe bali kuwata mu nsawo kubasinga mwaki nsindikidde eno sandi kisobodde ne mbe baza we mujje mukama abaddizeewo abayimbi mwenna bazze ku mukolo gwa Vivian Tendo, mukyala Carol Nantongo, Chosen Blood, n'abala amannya gabadde mazibuzibu okukoogera naye mwenna bambimba ebaza mwe bali kujja ku mukolo gwa Vivian, bakameramen mwenna, aba Spaka TV, aba NBS, BBS manyi mwenna mubaddewo era nja fuba okulaba ng'omukolo ogwo at least nteka ko kwezo emu nsobole nange okweraba nga nyimiridde wano mu maaso gammwe kakati Vivian Tendo yakulira wa jjajja kyempoma bandoza nga ina ekyejo kingi n'ettama eryeddene naye nga tayagala kulya na kunywa ne muwa jjajja jjajja ali wiki tasobodde kubeerawo nenga Vivian jaji akutumidde nnyo happy birthday in advance mwena jaji abatumidde nnyo kwabeerawo anku wa Vivian kwentira okubeera naye tasobodde kubeerawo naye mwena abatumidde mwe bali kwagala Vivian Tendo abaagaliza wonna we mujje mukama abaddizeewo yes kakati bannaye nawuliddeko we mbadde mwogera Vivian wabadde agenze okwambalira nti abasinga babakyaye lwakuba mupostinga Vivian bambi basebo mulabye okubakyawa naye mwebale kwagala Vivian kubanga mani yabakyayisiza abantu bamwe naye temukomaowo kumwagala Vivian naawe abantu abo mikwano gyo baagale nnyo waliwo mama Katungulu yayogedde sitoori ye yonna oba maama ani mama Maya mukwano webale nnyo okuyimirirawo na Vivian na mwenna mwebale okugumira ebizibu eby'enjawulo kubanga mmanyi industry gyalimu sinnyangu
Mamchana tongo bwagambye but I know with God everything is possible to musabire. Embagaliza okutambula obulungi nga muddayo mwebale byonna bwe mutukoledde. May God bless you. Thank you, ma'am. Mulage byange ngenda wa mama, ngenda wa mama, mutwalire byange. Ngenda wa mama, ngenda wa mama, mulage byange. So tweyanziza nnyo mama okubeera nga watusalira vivi ate n'omukuza bulungi. Tumwagala nnyo olw'ensonga muntu bulungi ate yakuziba bulungi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear B. Happy birthday to you. Happy birthday. Kali. Yeah, nice short singa Vivian Alisa mama, yeah? Mama, mama ngomu wade katono nyo. Uchiteke. Mwe chinena chisa. Ne mama na yadi sebo vivi. Ah, omula lalilisa Vivi atali mama ya kumbuli. Amanyagange Vivian Tendo, muli mutya ba fans bange mwena. Ah, mama kompia go bayisa batya. Gatuna bitu muzayi kitse. Kutambulira bitu obwedde. Of course buli omuntu gwa mutambulira bulungi. Naye tuigo okusala okufuna ekiddako nti ekizibu bwe kijja. Or no banga, or you can improvise. Yes. I don't enjoy it. Ngenda weze miaka abiri mu esatu. Yes. Ngenda kujiweza kubanga birthday yange eriyo nga 16. Yes, but nga bw'olaba omukolo guno nadde sigumanyiko, it was a surprise. Ate era nabo bakikoze on purpose nti birthday yange ya 16th tetumanyi nti kijja kubaawo by 16th. So ndoza ensonga lwaki basazeewo bagikole earlier. See, esawa zino, I'm not yet like sure kubanga engeri gye badde nga bakigitegeka simanyi. Naye nga of course everyone buli muntu ali wana ate n'abamu era nkimanyi tebaliiwo kubanga abantu basobola okupreparinga ekintu omuntu ayinza okuba tugeze taliimu mu ggwanga like so simanyi engeri yakinyonyola like it's a big group of people abamu we bali abamu tebaliiwo kyensinga omumanyi. Oralelo, it's a normal day. It's not even close to my birthday. Somebody seen a chance of it. Today is Sunday. Manager wange yangambako last week. Manager wange Bash. Yangambako last week. Nti walo mkwano gwaffe bamwita manager Ed. Yangamba nti manager Ed yagala kututwalako out ku Sunday. So nembera nga the program nkola ki njirina since last week nga nze kimanyi ku Sunday tugenda out era we baze wakasawa ndoza zibaddenga mwenda they came and picked me era nze nyambadde simply sibadde bwenti nenyambala nga manyi tugenda out. Yes, nangamba n'okungamba bwe tuva wano azangamba mbu tugende tulye ku mmere y'abagagga bwe tubaawo mbu tugende kwa kasha tuli ice cream. So nze nzinga kyekindi mu bwongo kati wetutusewa wabweru tulina wetusookedde nga nawo I think it's kind of a restaurant
manager Elena jana atugamba emmere ya wano eyinzulwawo okujja tugende wali kumbe no like nga unagamba nti wano tusale tugende wali kumbe eno gyetujja already yamanyi ekiriyo so mbadde sikisuubira kintu kyonna kyonna bwe kiti Just know but then my new one like simanyi nga I didn't expect it at all. I was so surprised. Sijja kulimba nti mmanyi engeri gye mbadde nti preparations mbadde sizimanyi completely. No, tebannaba kubanga sinnafuna nnyo time na mikwano gyange nti kunyumya biki. A musical of course tekabadde kangu kubanga bo comparing nti natandika term music 2019 I had like 6 audios released and like 4 videos 2020 okiraba nti ntadde ennyimba bbiri zokka mukati ne leero not because ennyimba teziriwo ennyimba weeziri but ebyenfuna okitegeera tusobola mmala agata nnyimba ate ne bitaba byanfuna right now abantu bali ku nsonga ndala nnyo so naye mukulengera muka tulengera bo abayimbi abamu bayimbi ewaawe ennyimba abayimbi abali emyaka gyo abayimbi ewaawe ennyimba ne ziwaganya covid Yeah, of course, buli omu alina omukisa gwe ate buli omu togenda kukola kintu lwakuba omulala akikoze. Ye aba akikoze kubanga maybe asibye omutima n'agamba kankole kandute naye ate kati obeera togenda kugendera ku peesi y'abalala olina okusigala ku peesi yo. Abafani bange omwaka oguwedde I don't think they are complaining kubanga ennyimba mbawadde bbiri zokka n'ate bazaagadde n'okusinga ziri ze nnatanga nnyingi. Jjajjange muntu gwensinga okwagala bangamba kubanga ndi myezi mwenda yes paka myaka nga etaano yes buli kimu nga mpa bwangulira buli kimu mata magi byonna kale nali saagala kulya naye nga ye omanyi abantu abakulu babeera balowooza nnyo nti ebintu ng'ebyo byebikuza omwana like n'abeera healthy oba n'aba munene okitegeera naye nze nali mutono ate nga saagala kulya Tomas, my name is Ovangambi. And I'm the same with my name. Teba nnomo ng'eno emmere y'ewaka nti kati for example tulidde obumonde babusiikiddeko ebikuta okitegeera ebyewaka si bye tufumba owa ate akamonde n'okafumba okitegeera biba kale bibaamu difference jjajjange mwagala nnyo naye obubaka bwenyinza in fact sibuwaayo mbuwa katonda munkuumire yamunkuumire nsobole okumusanyusa nedda yafunamu obuzibu jjajja tasobola kutambula naye nga otherwise singa badde akyasobola otambula of course yalize ne maama webadde tasobola mulekayo singa badde asobola otambula obedda mwogera maama jjajja taata temumwogera taata yaddawo taata gyali gyali Wati nze wange mwagala just lwakuba wabawo ate abantu abali closer ennyo taya flexinga in fact muntu mulungi alina pati nene nnyo naye gya contribute nze mu bulamu bwange kubanga tatange yeyanjagaza music
ngovude kuono gwenyimba wa sente. I've grown up around music, nga kuba piano mu church, a training mu church choir. So obutamwogera kutekitegeeza nti mu bulamu bwange talina mu role yonna agirina ate nene. Anze saddukayo by the way, nekati ngenda nesaba. Happy birthday. Thank you. Tulengera kati likaba ne baji abayimbi. Yeah? Dono be mikwano jyo. Literally be mikwano jange kubanga. Mikwano jange abategese pate eno. Be mikwano jange abamanye nnyo bwensubira. So bamanye mikwano jange mu bayimbi. Labo labo. Be mikwano jange to be honest. Too for dating at Lake Kali. Yali anniversary ya 1 year. Abambi tebiri mu kukutala kwa mwe byebyo bye musingo kwagala ne wiba tebibadde omwe mba mujja kubimbuza naye. Honestly we are friends. We are just friends kubanga bwogamba nti buli muyimbi ali wano bba wange then mbanyinanga basatu. Kuba waliwo Drake Ali, waliwo Chosen Blood, waliwo Bamitani. Nera bidere ni. Ate mkwana ugo, wachi wa misaza mwa kasema. Ani? Ibi ya Jasmine. Jasmine. Okay, obuzi wanyina. Ate no. It wasn't organized by ate me, ate. Ante mkwana ugo. Ante kale ila, osoro bana mtu. Nga walio mulabeko mwali mwogideko. Na inga ate, you're not these friends. Nti muli mikwano, chitegele. Route entertainment. Well, Steve, they were quite a good look and then the dog in the waka. Nay, if when for now, would they? Gabrielchim Chili Blunji, you know, Genda connect you, but it's his aunt in Zulu Seven Child. Mukovid sad duka. Just campus lady by Jigadde, Nasina, your chain caller, Nayamba Kang and the waka. Nayamba and the waka. Njagala nnyo okwebaza abafans bange bebali nnyo kumpagira bebali kunjagala mbasaba bambi beekuume masks bazambale tuleme kulwala covid ate mbaagaliza okulonda okulungi Katumba, oye.